Muwoomya visa agwa eddalu, simanyi muteereyo mufunza, simanyi mumiima, simanyi mugaziye, muleeguule, mukwate eri, mukwate okugulu, woowe yaaye yamu. Mmwe abo Abanyankole n'Abanyarwanda, ebyo ebintu tebabimanyi, biri mu bannabuuma mmwe. Biri mu baana bannabuuma. Mulekeraawo olw'okuba oli yafunye okusoowagana ne munne mu relationship, n'Abawalabu basoowagana, nemugenda buga Abanyarwanda tebawasika, Abanyarwanda kisiraani. Yali anoonya akikaalabe, yali tatulaba. Mwamala kulema ne mufuuka ekizibu, kubanga mwaddira obukyala bwammwe ne mubutuumamu buli kyawongo. Otegeera ebyo? Era kyova nze nagobako Maama Faridi emikwano. Maama Faridi wano agenda akwatagana n'abakazi baali awo, simanyi muteereyo, simanyi bina tako lya ggoonya. Maama Faridi ajja abiŋŋaana, but Baganda women are very weird. Maama Faridi di yaŋŋamba wano yali afunye emikwano mu Bannagadiya wano Esalaama Road awo awo. Kali nanga, but Baganda women are very weird. Nemugamba, "Why?" Nagamba, "Okimanyi abakazi bazze ewange ne baŋŋamba mbu nkwate esimanye enjaga, simanye enjaga simanye ngikole ntya, ngisonseke embukazi." Baganda women are very weird. Abakazi Abaganda kakwatagana ne mukazi wo bali kati wano mu Kampala, bamanyi buli sauna eyota akawungeezi. Oyo omusajja, oyo omusajja namuzaalamu abaana basatu, tagendanga wammwe. Nze mukazi munnange sibeera mu bufumbo nga sirina backup. Balina agagambo gamba abo bannamutebi abo tobalabanga. Sibeera mu relationship nga teriimu backup. Nze mukazi munnange sisobola kubeera waawo. Nze mukazi munnange nfunayo akasajja, tugende twote sauna. Birimu mmwe. Kakati be bamanyi buli sauna eyota mu Kampala wano buli kawungezi, n'obasanga beesibye leesu, amatako bwe bagatiribiza. Weegendereze woddiza omulalu mu kyama ng'omulamu tomulaba. Mwamala kulema bannalweyiso, mwamala kufuuka kizibu. So don't stop that exaggeration and exaggerating. Nze nkolera bantu, otegeera? Wano Maama Faridi yali afunye emikwano, abakazi mwe batijjira. Abakazi batandise omuga, simanyi muteereyo, simanyi nankani yaggoonya, simanyi muteereyo, simanyi muwoomya visa, simanyi muteereyo mugayuula, simanyi bunankani, simanyi muteereyo giwanike gigaziye, kwata tumbula tugende konkona wowe. Maama Faridi naŋŋamba, "Ii, but Baganda women are very weird people." They told me that be bagenda ku buli musamizi, ku buli musawo Omuganda. Ye tasobola kera ku makya n'alinnya nnyonyi nga tamaze ge. Nedda munnange, bw'oba olinnya ennyonyi, bo buli kyakola asooka kulowooza ku musawo Muganda Enakaseke, ne bamuzigirira, n'alyoka yeesiba obuleesu. Kafeero yabuyimba. Munnange, ogenda kulinnya ennyonyi, ogenda mu Amerika, naye tosobola genderawo. Olina eyo essenyu ku mwalo Ekyaggwe, waliyo omusawo omulungi, mwana gwe. Ogenda e Bulaya, wali abantu babi, neyesiba obuleesuleesu. Ffe nga wano tulinnya ennyonyi. Bw'oba olinnya ennyonyi toyogera, abantu balogo. Olina okgenda, osooka ogendeko Ekyaggwe, ogendeko eyo Enabutuuzo, waliyo omusawo Muganda, ne balyoka bayigiriza mukazi wo gasiya yenna. Ffe nga bwe tuba tulinnya ennyonyi twogera, tugamba abantu. Zaali ziganye okubuuka. Ŋŋamba mmwe bannampala, ennyonyi zaali ziganye okuva mu bbanga. Simanyi tosobola genda China nga tosoose genda wa muganga ekalasa nyuma. Simanyi omuganga asooka akole, olina okugenda n'akantu munyabula gundi. Mmwe stop that habit. Buli wamu wabeerawo obukuubagano. Ebyo bye muleetaleeta, abantu bagenda kuwasa tribe zonna. Temugenda kutuwa limit, kututiisatiisa wano, kutukangakanga. Wamma muwasa abantu. Bw'abeera mu lugwala nga yatambula kwata. Bw'abeera Musaamya nga yatambula, kwata. Bw'abeera Munyarwanda nga yatambudde, kwata. Bw'abeera Muganda nga yakutambulidde, kwata. Bw'abeera Munyankole, kwata. Ensi simulaba eri omuntu, Katonda agituweesa ddembe. Abakyala bimuli byansi, buli omu awase oli takutiisatiisa naggwanga. Entegeera y'omukazi oba obuwumbatuutu bw'omukazi oba obuwumbatuutu bw'omusajja buva gye yakulira na Katonda, ngeri gye yamuseetingamu, factory setting y'obwongo bwe. Ne temugenda kututiisa mawanga tuleme kubasa baana bawala. Abanyarwanda bali wano, bali wano ekira najjeera kiwaatule. Fe mutugaana okweyagalira abakazi Abanyarwanda, mutugaana okweyagalira abakazi Abanyankole. Temugenda kutugamba ebyo, ffe tugenda kuwasa abantu bonna. Please, Nakabugo, ebyo ebyokowa importance kutiisatiisa abantu, tewasa mukazi Munyarwanda kisiraani, aa ah, ah. Tewasa Munyankola, abo tebafumba, tebagamba wako. Tugenda kuwasa buli omu. Please, temutuwa limit. Ebyo ebya relationship ne wrangles ezibeera tujja kubiraba enkya. Muleke tuwase abantu bonna weebali. Abakazi Katonda yabatuwa, naye oli najja n'akukanga oyo omugisika omuwasa oba ofudde. Balina butayito bwabwe babukumye for over and many years. Abo kobawasa balina engeri gye wasa Omuganda oyo. Bw'owasa Omuganda bayita n'emikisa gy'ennusu. Tebaba na mikisa. Ani akugamba? Ffe nga tuwasizza Mbanyankole, twali tusuzeeko enjala. Gundi mwe muleke kutiisatiisa abantu. Oli Wizo bw'aba yafunye obutabanguko ne Sandro Teta, ffenna tetuli mirembe misa. Ffe bamama Faridi batuleeta dde enkwagulo muno mbulago, batukubakubadde empi, tuli kanayo kyani. Mwe mwenna babawenyula ddira emiggo, batukubakubadde empi wano. Abakazi batutakulatakula dda migongo nga bakambwe bazibu. Tegeera, muve mu ebyo bye mulimu. Abakazi batugiragira dda wa Maaliya. Naye oli bwaba Wizo bwaba yafunye obutabanguko ne Sandra Teta, bibaawo. Abakazi Abaganda ne batandika okwewa importance gyotalabanga. Bannalweyiso, bannamuddu, bannaluwooma, bannaluwooza. Kalabe yawasa Munyarwanda ati ye own risk, yali tatulaba. Era Abanyarwanda bwobawasa omwewasiranga omwewasiriza, woddiza omulalo mukyama nga abalamu tobalaba. Mwamala kulema, misunderstanding ziri wonna, naye temugenda kutulemesa. Ffe kutulemesa kuwasa bakazi betwagala. Nze ndaba omukazi ow'ebbina, bali wano ekiro ku night ya Bruno K, wali entinda amabina gali gati. Ffe tuleme okukuba ku mabina olwokuba mwe mututiisatiisa. Gundi tetugenda kubakkiriza mmwe. Nedda, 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 nedda. Ate be banyiridde, mwe mwalema, temukyagenda mu mabaala. Okitegeera? Abakazi Abanyarwanda be bajja mu mabaala ne baleeta mu mabaala omudigito. Abanyankole be baliyo, mwe temwagala kugenda mu mabaala. Muli mbutale ne mubeera buli kadde. Ffe tukola maama, ffe tuli Baganda, twava Kayunga, tulina okukola buli kadde. N'akeera mu Owino buli lunaku n'abulwayo olunaku olugula akagoye akapya ayiteko mu bbaala bamusinguzi bamulabe. Nobi buli naku maama, ffe tukola, ffe tulina ennaku ewaffe, bankuutira okukola. Bukyanga okola biki byotuuseeko era byofunye ojja kuviiramu awo. Muyige okugendako mu mabaala. Abawala Abanyankole n'Abanyarwanda bali mu kutwala abasajja Abaganda babamalawo. Muli wano temugenda mu bbaala. Muli abo nze maama yankuza, era nze bandaba batya? Nze muwala wakayemba maama, simanyi nze bandaba batya nga ndi ku social media nyambadde akampi? Abaana bambalira ddala obumpi, era kibateerawo embeera y'okwetega abasajja ne badduka mu inbox. Gwe yambala ebintu byebyo ebiwanvu, togenda kufuna ku like. Ke kayimba ke nakuyimbidde nti alina figure ayawukana ku balala, balimanya batya nga tamaze kubakunamira? Teri ebyo byonze. Maama, ndi musiraamu nnyo, kabona ddiini yambuna, mwoyo yanzijula, ndi bubi, mwoyo anzita, ninda musajja. Kebabeere bajamisi Kiggundu, baagala ku mukazi alina kabina. My friend, ekebabeere baamiini, baagala ku mukazi yanyiridde. Yes. Omukazi eyalaze ku kisambi ku social media, akatale kalinnya mangu. Ebyo bye muwoza mbu mmwe abasajja ffe bye twagala, mmwe ffe bye twagala birala. Atakunamye gwe tutalabye ku kisambi tetugenda kuweereza ku message. Weebikke, genda otunde mukene omwowino ku side y'omukajja, abantu baleke. Leka abaana bakuname kibanguyire, leka abaana bakunameko kibanguyire okutambula amangu. Bizinesi y'amagulu efuna kiralu. Omusajja tawasangako mpisa za mukazi oba neeyisa ye. Omukazi awasa, omusajja awasa kimunyiriridde, kimusikiriza, kimuleetedde bwagazi, kyeyeegombye. Ebyo ebyempisa tuba tunaabiraba. Abakazi muli kimuli, bwe muli kimanya nti abakazi muli kimuli ekyegombebwa, ekimuli ekitanyumidde ku mmeeza tebakyegomba. Tetwagalangako neeyisa yammwe na mpisa zammwe. Simanyi weebikkirira, simanyi, simanyi nze nakulira mu ddiini, eddiini enzita, nasomera Kibuli, nsaalira Kibuli, masigidi tempitako. Masigidi ogenda kusaala ne sigidi ekutuuka ekawompo, kubanga ffe tetulabye ku kisambi. Abantu mubalage ku kisambi, abantu mubakunamire. Abasajja byetwagala, ate bwenzija wano nembaganga bagamba kojja Pazo, kyembabulira kyekituufu. Nze togenda kutuula mu mmotoka yange ate tukunamye. Siraba kisambi, ompolezanga lwe wasika. Simanyi nze muwala wa Sendawula, bandaba batya? Eh? Simanyi nze muwala wa Sempangi, eh? Nakulira mu ddiini, eddiini enzita, mwoyo andi bubi. Maama nze nakuzibwa. Weebala okukuzibwa, ojja kuddayo ewammwe okuzibwe ku lujja. So oluyimba muluwulire bulungi, nalubawadde, ate era mweyongere okukunama n'okukola challenge eno. Abagagga bali eno babasikokinga, babatunuulidde, babataddeko eriiso ejjogi, kubanga nze bw'otuula mu sound yange akantu nkajjayo, bw'otuula mu asinda nga wakunamye bulungi akantu nkajjayo mu status. Fe tulina group y'abagagga, zina amazina kunama. Tulina group y'abagagga, genda otuule mu challenge yasinda, olukajjayo nga nkateeka ku status. Ate TikTok muziteekeko download video. Wakola TikTok akantu aka downloadinga video yo, gisula mu group y'abagagga, wakajjako. Kati banaakulaba bati fe tukuteeka ku status, marketing ne tugikola, abagagga ne balonda. Ako kenakula kewanteredde ku status nga kayitirivu, kabeerawo kamanyi muliawo, muliawo. Zijja nembawa tips, temuzigendeddeeko. Abawala abakaluubiriza, abawala abatawaanya, muwadde nnyo akaaganya bannabbi jja okuzaala abasajja abagagga. Nkiddemu amagezi gajje. Abawala abakaluubiriza abasajja, ate Pazo naakamulabirawo, ate mumuweeko, nze muwala wa Sendawula. Ogenda kumuwaako ddi? Kyawandiikibwawa? Nnaku mmeka ezaateekebwawo okumuwaako? Nnaku mmeka eza? Ate bwe muwaako ajja kundaba nze ng'omuwala ali cheap. Kale tekikola bwe kityo. Nze ŋŋamba teri mugagga alina budde bukkubira nkya. Ekyo kiveeko, genda otawaanye lugundi. Saamanya abagagga n'okwerabira beerabira. Ompe ennamba yo enkya nga sigijjukira. Ffe tulina ebizibu byaffe, enkya nga sigijjukira n'obudde obukkubira nga sibulina. Omusajja wakugambira nti nkwagadde, bw'oba olaba munaatambula nga binaggwa ng'obuwoomi obwekakasa, jjamu empale. Omwana obuwala, jjamu empale jju, teekawo embeera y'okumulaga nti kati essaawa gy'oliko essaawa endagaanye kiri bubi. Emmotoka bw'eba ebadde egenda Kibuye, mulage nti kiri bubi, tulina okuyimirira. Bwe tuba tuvudde mu Nyonyo, mufune awo woteeri erabikako ekiruddwa round. Omugagga omuwoomere, abasajja mubawoomere, ebintu bitambule. Sibwenzijja wano nembagamba ebintu temubiwulira. Zenyimba zembayimbira mubeemu nekyemuyiga. Naye abaana ab'obuwala mundisappointinga buli lunaku. Bino ebigambo mbibagamba nga kojja awamu. Teri mugagga ajja kwegayirira ekikeera ku makyo mukozesa ssente ze butamanyiirwa. Baba ne pride. Gwe munaku, gwe akaluubiriza omugagga, oli musiru. Ani akuloga? Abaana ab'obuwala buli lunaku ne mundisappointinga. Kinva omulaba nzize kuyomba. Ne mundisappointinga. Ekikwambaza ku jjiini ng'ojja okulaba omusajja ki? Tolinayo kasikati gwe kosobola gira n'ogiramu. Tiye. Buli kadde ne mundisappointinga. Mbeera mu kuwoza misango gyammwe. Ekiki? Buli kadde ne munswaza, mbeera mu kubawolereza, mpulira nkooye. N'olyoka oyambala gu jjiini. Tolinayo kagundi kampi. Sajja ayiseemu ku kulugala akwateko. Ebisambi mubisiiga omuzigo gw'eŋŋamiya. Akakabe bakatunda wano ekibuye. Kale nange nkaluubirizibwa obadifendinga, kimbeerera kizibu. Kwamuntawaanya. Hani museka. Ngende mu maaso. Lunaku mbeera mu misango gyammwe. Ŋŋamba mmwe mukomye self esteem and self importance. Buli kimu ne mukiteeka ku bakazi Abanyarwanda, buli kimu ne mukiteeka ku bakazi Abanyankole. Bwe muba temwagala kugenda mu mabaala, abakazi Abanyankole gye bali, abakazi Abanyarwanda gye bali. Nakugambye woddiza omulalu mu kyama ng'abalamu tobalaba, weekwese togenda out. Buli musajja akukwana, sooka ontwale bazadde bange, bazadde bange ne bafuuka bazadde bo. Nnyoko bamwajulira ku myaka emeka? Nze okwagala tusooke tugende bakadde bange. Bakadde bammwe mubagambe balekere obunaku n'obukopi. Mmwe bakitaabwe b'abaana bano muve ku baana. Ne babeera nga bamuteerawo etteeka. Toleetanga wano musajja nga tebamaze kwanjula, bwakuzaalangamu nga gundi mmwe. I'm from Masaka but nze nkolera bantu. Nze nja kukolera abantu ebbanga lyonna. Mmwe abazadde abatuma abaana bammwe embaga, tukaluubiriddwa ku ground. Era abaana bammwe bagenda kudiba. Teri musajja agenda kukwata akuteeke mu mbaga nga tannaba kuwulira buwoomi buli butya. Ajja kumala kusooka kulozaako emirundi egiwerera ddala okutali gumu, egigendera ddala 50. Nze bw'aba njagala, bw'aba ali siriyasi, asooka agende bazadde bange. Gundi mmwe bazadde mmwe, muleke kwagala kwenunulira abaana bammwe. Ebyakulema okukola ne mukazi wo nga muzaala omwana ono, muleke kwenunulira abaana. Abaana muleme bafuula kyattunzi, obukopi bususse. Asooka ajja akyale tumulabe. Gwe wali ozaala mu nnyina, wasooka genda mbazadde be bamulabe. Abaana bammwe mugenda badibye, kisusse. Ekyo nkimaze, kisusse. Mubeeko we mukola ki, we mukoma okutumaatumanga abaana. Asooka ajja akyale tumulabe. Ekyo kyo kigenda kukola. Muleke abaana basooke beeweeko, abantu bemanye obuwoomi, process yonna etambule, munaabalabira awo. So abaana bammwe muleke bafuula bya bugagga, bya ttunzi, kwenunula. Emirundi 5 na mitono, mugende emirundi 100, musooke mutambule ekintu mukikole ki, mukirabe. Ebyo ebigambo mbibagamba nga kojjammwe. Self esteem, self importance ekome. Sandra Teta yatabuse n'ewizo. Ebyo bibeerawo mu buli relationship. Muleke nga kiteeka ku tribe, ebyo bibeerawo. Otegedde? Mwenna mutabuka ne babba bammwe, mwenna mwekuba eŋŋuumi, mwenna mweyagula, mwenna emimwa baagikuba dda n'egizimba. Eyakukuba yali Munyarwanda oba eyakubba? Eyakubba oba omukazi eyakutwala ku poliisi yali Munyarwanda. Buli kimu nemwekwasa Abanyarwanda. Stop that self importance n'okwepositioninga. Abantu mulekenga batiisa bantu. Abantu bagenda kuwasa abantu bonna, bagenda kuwasa kubasaamya. Wamma ggwe to ffe n'okwagala obwagazi omukazi tetubuuza tribe. Aa, mwe abaana Abaganda aba musimanyi ffe tuli bataka nnyo. Ennyumba ya Sipriano, ennyumba ya Sipriana balina obugambo bweboogera. Ennyumba ya Sendawula, nyumba ya Sendawula ya kitiibwa nnyo, amaka gaffe ga kitiibwa. Ogenda okuwasa olina okusooka otubuulira eggwanga kikoma nnyoko. Abantu bagenda kuwasa ku Banyankole, abantu bagenda kuwasa ku Banyarwanda, abantu bagenda kuwasa ku Banyolo. Abatolo weebali, Abakonjo weebali, Abakalamojja weebali, Abasoga weebali, Abatuusi weebali, Abalundi weebali, Abateeso weebali. Bannange, mumpe amawanga gammwe. Wamma abantu babawase, muvemu ebyo ebintu byemuddamu. Famire ya Sipiriano, famire ya Sendawula ya kitiibwa. Ife bw'oba onaawasa olina okusooka tukole gurupu ya WhatsApp, omwana omuwala tumulabe, tumukyalire, tulabe neeyisa ye, mugende mumukette mumulabe. Genda owase baganda bo. Tegeera, omwana w'abandi ne mumuteeka ku bunkenke, ne mumuwozesa emisango, ne mumuketta gy'atambulira. Simanyi fe tusooka kukolera gurupu ya WhatsApp, tukutunulemu enneeyisayo. Famire yaffe eya Sipiriyano ya kitiibwa, famire ya Lwanga. Ife ne mulyoka omwana mumuteekako biramu byammwe, ebiramu byammwe ne bijja ne bimubega ne bimumalako emirembe, ne mumuteeka mu WhatsApp n'abanga ali mu kaguli ka kkooti olw'okuba mbu ayagala kubawasaamu. Bw'olabanga ogenze mu famire ekuwozesa, ggwe edduka. Obufumbo si nkambi ya mulabewo, otegedde? Oye, Abanyarwanda bantama, abo tebabawasa. Maala Omunyarwanda atiyo onirisiki eyakutwala ku poliisi bwe mulina obutabanguko bw'amaka, oba eyakwendako, oba eyakuddukako n'agenda e Bulaaya yali Munyarwanda. Abantu baba batafunye, bafunye obutakkaanya mu maka, ebyo bibaawo mu baagalana. Muleke kukwata ate kakirabe yawasa Omunyarwanda wizo amuse. Twaliwo ffe bannankinga, yali tatulaba, era beebo bamugamba dda ffe bannamyalo. Nedda, eyakuzaalamu abaana n'akulekawo yali Kimbugwe, tiyali Abyalimaana. Onfuna? Eyakuzaalamu wano abaana n'abalekawo yali saamanya. Alo, otegedde?